members kansubire muri bulungi ono bamwita baby Alia baby Adia embera jali musinungi nsawe kumuzira kisa ongulide okudagala lino buli set jamira nusu kenda olunako okubeerawo amaze nakusatu zokatamira dagala ina azimbye aina amazzi mu mutwe so indagala iso omuyambako omutwe guno okukakana ino dimira buli lunako nkwegayiridde mikwano gwanga asobola do it for me